Osubwa wano ku online media z Uganda YouTube channel Nantamegwa. Anyiba na Uganda na ddala abaganda baina engeri gye bahandolingamu ebyobufuzi bavumisa abamawanga amalala. Kirungi nnyo okuweebwa platform ku radio ya Ssaabasajja Kabaka. Era Kabaka omukisa ogwo guli open. Naye kibi nnyo okulinda lw'okoze ensobi oddukire mu Buganda ogyeyambise nga kaadi. Nnyo okukozesa institutions z'Obwakabaka ng'omaze kuvunaanibwa bukenuzi. Abantu besi banyo ku Ssaabasajja Kabaka amununule mu kaseera nga amazokola enki ensobi. Era bw'ogenda nnyo deep mu kuwuliriza kubanga nawuliriza programu eyo yatuuse samu ya somehow neva ku sente ezoogerwako nedda mu kuvoola Kabaka. Bw'owuliranga omuntu ng'ayogera ng'amaze okubba sigamba Mpuuga, ngamba omuntu omulala ng'amaze okubba n'asikayo eddiini gy'asinza ng'olwomanya owulira n'ayogera ku ddiini nze ng'omukatuliki, nze ng'omusiraamu, nze ng'omusodokisi nga bamuvunaana bubbi sooka weekengere byagenda okukola ki okwogera. Bw'owulira omuntu nga bamubuuza ssente ng'agamba n'ovuma Kabaka novuma Katikkiro. We tuba tutandikiddeawo basajja bakulu abavuganyiza Museveni. Museveni abasiize ekiwuka. Lwaki buli mu politician Muganda alowooza nti buli lwakola ensobi Buganda yeba egikoze? Ffe ng'Abaganda olwakwatiddwako akoze enki? Abaganda bawana abali mu byobufuzi kasita bakola ensobi they look up to our king gwe batalina kye bagasanga balya. Is Mpuga trying to say that Katikkiro Charles Peter Mayiga oba someone related to the kingdom ye yamukomendinze nti sente zijeyo? Why would you offload your debt? I think nzenga ntandika Mpuga would address the same in a press conference. Bana mawulire bonna ne bakola ki? Ne babeerawo. Kakati ffe tuli mu mawulire. By the moment wogenda ku media emu and I know my chance to ask you questions. Ebyo biba bigule. Tosubwa. Wano ku online media z Uganda YouTube channel Nantamegwa.